ono muvubuka yeyo kye Masaka juzaawo yalina ensonga ezaamuleetera okukola ekikolwa ekyo. Oyo naye agenda kuvunaanwa nga bwe tulera nti omuntu eyesse ayina zambi ddene mu maaso ga Allah. Okwetta kibi nga tona ayina ensonga ye ate ani atayina buli omu bayina era ne bana balla bonna babayina. Allah aga nti wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Tikakutandanga newejjawo newetta Allah musasizi gy'oli. Ekyo kikolwa kya bulabe. Ekyo okwetta kabonero k'abantu bamuliro. Okwetta kabonero k'abantu bamuliro. Allahu akbar. Ye musajja yali omulungi ennyo mu kulwana olutalo. Biwundu ne bijja bimuyitirirako. Ne yisamu ekyambe. Nabi nagamba atya Nabi agamba sallallahu fi maana alhadith nti ekyo nyini kyeyefumita ne ku yomulukira nti bagenda omwongera kyennyini paka muliro. Wakati mu lutalo mulimu guli ogw'ebbeeyi gwe yakola atuga nti la tatamannaw almaut. Tekakutandanga niwegomba totuukanga ku mbeera yonna kwegomba kufa nolowooza kukwetta. Kyolowooza ko kimanyi gy'olaga omanyiyo waterezezaayo. Allahu akbar. Wadde ebintu bikalubye bitya tolowooza nga kukwetta. Wabula mu surati Maryam wakuntu nasiya mansiya ya laitani mitu qabla wakuntu nasiya mansiya. Omuntu wakkiririzibwa okwegomba okuba nti afa abe mu nsi muno mazambi ng'alaba nti bw'asigalawo ayinza okusobya naye teyetteera wabula asabusabye Allah olaba nga gyendaga mu maaso nja kuva ku swala zange 5 nvebe ku kanviremu wana nzija muntu ali awukizwa naye nti ebizibu by'ensi naye era stilo batewesse oba osabye obusabi Allah busabi kiri haramu okwegomba okufa oba okwagala okwetta olw'ebizibu by'edduniya obwavu sina bulenti sina kyakulya kiri haramu okulya muli nti singa nfa olw'ebizibu by'edduniya kubanga edduniya kitegeeza ebyo Allah kugezesa n'ebyo kati ate ebigezo ate ebigezo bitidde kitegeeza nti bitaba oba tulina dunia ng'oli muno mu nsi nga tulina bigezo bikika ekyo oba tulina makulu. Allahu akbar. Ye nze n'okuwoomera ntesobola eyo n'okola kati okola zaaki kati okwetta kabonero kabi nnyo wadde olaba nti yalina ensonga ntono eyo mu byentegedde Imaam lindako piki si yetewe piki oyo yakumako omuliro piki yali yajja nayo mu duniya agenda nayo kati byotajja nabyo lwaki bikumalamu ate nga tegera agenda nabyo yagisanga ku duniya era kwagenda ati yagenda nayo naye banigirese mu lumbe nga bamutadde wali ne piki era oluvannyuma ono bwe yakikola ne bagita kati ana nagivuga ati wabula n'abaliwo bonna nga yeeyokya sharya lwakuba baatugana okwokya balina kuttibwa bonna baliwo notamulemesa Imam betutasse tubajjamu amaaso la ilaha illallah betutasse bajjibwamu amaaso. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mu kissa ye nga ye amirul umma yabira amirul umma khalifa wokuna bamuleta abantu basatu ne mayiti emu bebana abantu basatu ne mayiti emu bantu bana bantu bava ku kyalo kirala ne bajja ne mayiti yabwe ne aga nti ono mayiti omulaba nti ono mufu nti yadde ino utakanya nono omukubalamu onata niko mugoba nadduka kakati ono mulabo na alimidde wano nakwatwa eno omufu onamuga nti nti omusajja yajja ine ekiswala ku nzita sijja kuta namunyweza oli bwe yazze namufumita kati ono okusatu kubalamu byonna byabaddewo nga waali kati mayiti yiino ono yafumise ono yakutte ono yadda alaba ulire ndamula mpulira yali mbi nnyo eyafumise tugenda mufumita niyage afe eyakutte munne namulemesa okwerwana kadduke tugenda musima mpaka lwalifa mayisa eyasemba yewunyisa eyaliwo ngenda mujjamu amaaso la hawla wala quwwata tegamugasa illa billah olaba otyo bagaba tegataasizza bulamu bwa muntu gavemu ne bamugamba mu kooti nti ali amirul mu'minina ono nga ate atabibadde namugosinza okuwa ekibonero kubanga ono gwagenda osaba mukomera nga kakaba kafuze katuna akabonerezo n'amaaso ge mwegali na buli kiungo kya kindi genda kuwulira kawunga nabijja eyakutte ono nga gwosinza okuwa ekibonerezo ekinene atabibaddemu ti amaaso ge tegamugasa yagajjamu la ilaha samara yona
Allah agakuulamu kati okusinda ku namula eyo bwe tugireeta mu mbeera eyo bonna baaliwo ngoyo eyo tukakasa bulungi nnyo nti bonna tubajje mu maaso alhamdulillah bwe tuba tugenze mu shariya obusiraamu bwakusoma ate wallahi obusiraamu bujjo kati nno aliyo radiyallahu anhu bamubuuza basahaba baali bakyaliwo ebiseera ebyo nti namula yesusse shazerayini kigenze wala kikolo kya bukambwe nnyo n'abaganda naliwo sallallahu sallam ayga nti innama jazaa'u alladhina yuharibuna allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqatalu naliwo ne mulaba nga nabbi sallallahu sallam nalage ne bajjamu amaaso bawraniyin la ilaha 12 abantu 12 ne bajjamu amaaso ku musango bali bakoze n'abasalire ekyo kibonerezo kati nze nzijemu n'omunno ate yajjamu 12 mubadde mutendanze alhamdulillah sabala wekitebe eddiini natuwe okugitegeera n'okukkiriza nti omutonzi waffe atutegeera okusinga bwe twetegeera eri mu surati maida eri mu maida